Yebalisi. Sana jwana. Awano iwara. Oiwana. Okay. Wali? Taliyo. Ate mukyalo ya Irene. Wali. Wali? Yakugambe nti boss wa bawe. Oli boss wa Ram? Yes, ngamba je mwaga. Kale. Yali wayono. Shit. Chechi gali bakagenda. Irene agambye agala kula bagenda. Irene yashogera. Ate libya kwewunya wano. Bagande genda ate tuwali kugenda kula. Kwa ogenda. Tuyambe bandi. Tuwali agala kula bawali. Tumala bandi agambye genda agala kula. Afere kutalo agala bima. Ate gende kina kumanyi. Walo mumanyi. Ariko kwasi. Okutamba kati ya moto kayogende. Ninyo moto kagenda. Genda nawe. Yatumekole masika wala msajja. Ninyo moto kagenda. Weka mtaru. Wow, angambe dagala kula baji. Ninyo moto kayogenda wano. Kati dagala. Nempu maki so ono dola tugenda kukaba. Genda togawa no. Muntu ngobula banyemye paka bamugambye genda anyonyumya biti alimena wali mina batalimena wali story shubwa na wele mukatabo kangate mbate mfuteyo nga najenda ko bude umpiseko. Okay, kale kangende ngikufunire kangende ngikufunire. Nawe nziza kale kangende ngikufunire kufai. Babe. Atia wano bikomo byange. Bananganya atia wako wande bikomo byange siri muzanyo bana ndina jendaga. Katwa chichi. Wani uli waje wa bikomo byange choka ndina jendaga oba muri muzanyo ze siri muzanyo. Kayondo. Katwa muri bikomo. Kayondo oba boine bikomo byange bimpe ndina jendaga na okute bumpiseko. Katwa sina bikomo byo. Kayondo. Enjago jiguza cyo wasukoli ne bikomo. Ona kwa bibye no ji. Bago lwacho mpayi zanze sina bikomo. Nakatanya abijewo lubada ubinese mupyanya abijewo. Wanani ala bikomo biela gumuwe. Mana emutie muskole zo nawe Kayondo bago ine bikomo bya bimpe. Nja zanze na. Tone kwa ina bikomo byango je uko wale bikomo byango. Kayondo. Jambi boziliyo. Paulo wewe mtambula ngampe bintu byange muchapileta kwani ndarwamu akomewana obanza abakulya ne mubba. Kayondo. Bisaka bya kunsumbwa nina jendaga mumalira budde. Muchapileta. Nina jenda kwa budde mumpisako mutwala bintu byange oba muloza. Otulekaniza omuntu otulekaniza lwaki bamuwa ebikomo bye. ne Paulo lwacho nesibangako buli saa. Wanani alabika obubbi ate. Omubbi alabika ate. Gwe olabika obubbi. Nze sina bikomo sinatwala ku bikomo. Sente z'okulamu njago zijawa. Lwaki nambiranga enjaga? Olabika obibbye n'obula. Bw'oba tolina bikomo muwe sente agule ebirala. Simanyi lwaki onneesibako. Nze ng'otulekanyizanga omuntu n'atulekanyanga buli lwakomawo kiki.
Oh, yes, I'm so bad. Tubadde twagala Petro. Abadde mu bali mangi. Kale kamubayitire. Tukasimia kubate mangi. Chichi? Ulirono? Egwe, osobola lwangu. Chaka mama tozikira mwanyi naze baba. Nachamawa alabayo. Look what me. Chino kulaba la kana kwa wachama. Serious? Mwanyo kotaina mukazi. Alabayo, yenda muwanva akomeri. Obugulu bwa chaki. Chichi kyonyoma. Wawula baba. Omwina naye besoko bibeko. Nero mugenda wa? Wale tuzo plan. Salamu mangu tolwawo. Olonda wo kyamma. Tugenda ku Sirik. Tugenda ku Sirik. Kubanga leero ekwa. Sirika namwe. Tugenda soka tunyanya futi Kona. Osigina kono. Soka chikwirire. Esa. Essa sopra. Zela wa Paulo. Hey. Kale. Owabi. Kale. Baba tusulira kumo. Lamulungi. Ogenda mulaba wali. Kimanyi. Eh? Badde nembalowozaako. Nanga kamanyi kalaba toyiza linda mulaba. Mulamu. Nasonso okulaba. Storage. Ng'oyaka. Muganda wanteeka mu ssente. Era gwe kale. Eradde. Paulo. Paulo. Tanduna ulekana lekana nyuma. None Paulo. Yeye, ekibu amuchi. Sinyo. Umchayimba naye. Uli wachanuka ba tujja kumumpeleka namba nina libe waka namba. Napuko waka namba. Nende Paulo weyampeleka. Namuyamba ndikuwa tintoto. Wagamba ni? Paulo. Paulo bali mai. Tambu tayagala impact ndugire ko nawe. Ali ngagamba ncho ba nyinda kulya buli. Kisoke. Ha, sijati. Sasa sokula abana. Ombuzeko babisoko Isoko. sasa ngendo tulezi wanasoma wanakula tulezi. Sasa sokula ba. Obulamu. Obulamu. Wah, ngozi nkono nawe. Hata sikusubiria. Bangani. Ndio ndababidde bulungi. Tula. Wali n'obukomo bwa kabi. Paulo yawulira.
nze namugwira oba n'ogamba ki Paulo tomanyize to Paulo linda kubuno komosibwa bukomo bwange buno bwabula bana yebwa buno bwanyini kumbe kwa bubaba kirabe bagambye obukomo bwe bubwo ozabanga sibimanyi obukomo bufaanagana obwange namugulayo gye likusituli bufaanagana bikyolozo bwange sibimanyi bufaanaganya era byonna bibiri ne bifaanagana wamanyabo funayo abasajja bagulira batabba byabasista bawe gwe oyo akulima ebikemo nabikolayo gye likusituli bifaanagana bifaanagana n'ebibye uliriza kuswaza uliriza naye naawe mu bintu byonna walabye kwambala ebyo tolinayo nkoye endala ababbi nomukwekaza wagula Paulo todamu kunkonako ulabe ngenda nakulopayo era ondope wayo ebintu nabigula lwaki tufuna ku basajja balina ku ssente ne bakugula ebintu ng'ebyo eyo buti nawe tuwabba ebintu kati ate mulaba byennawanumiriza nga tibikomoze ebitutte ebyo si byebyo byange nze nabimugulira twala erinawe njagayo kakana banaye nawe munewunyisa talina magezi omulinzi infact nagamba nawe osooka wetunuulire bannange. You don't deserve this. No, how could you even say that? Baby, ntukiraba bane kakana mukwano. Okiraba nze ate nagamba ne mulemerako. Mwine emputu bane nyingi. Twakwita ddaba naye n'olemera mu kyalo munange nange mbadde nkumye nti mujje mutulabeko maama yakisa bandi kawalabika bulungi muzeeyi ali atya muzeeyi gyali nga tozze naye muzeeyi we wasigadde waka nga alina byakola embuzi buli kimu kyonna kitubanja mbategeera ab'ekyalo amatuulirako awo era dde maama kale naawe gyebale tugezaako tolabika bubi ate gwosinga dda kulabika bulungi webale kusiima simanyi bakuliisa ki mmere bulungi oli otya ng'okuze etwajjira mu kyalo nga kato ye kaali kato munange katonda yakuza lambika maama onywako kaki leero ekyokunywa naate ontegeere kyange okitegeere nkamanyi akantu kolwamu yakaŋŋamba banno mwe bali kuzimba webaze lwamu webale kanga okusiima olabye enyuma wakoja obwebire
Oh, Kazenega. Otusazeko. Chakabi mani. Chichi Kayongo mwana. Easy. Omanyi mbaddeko erijo batoyombi nga nina abagezi. Batukikwasiza. Kayongo wabachi mwana wange. Kakana. Wabachi. Easy. Nika kati osombe kunjabu. Mugole. Ma. Easy. Kazenega. Bana Kayongo wabachi. Kayongo wabachi ono. Kakana. Zendi steady. Kayongo njako sike nokusika kuba byoyogera sibitegena kubitegera. Wabachi mwana gwe. Zekugambye Kazenegero easy. Simanyi. Mugole. Yabachi mulamu. Ajja kuba bulungi. Waliwo ekimulinya ku mutwe? Tewali maama. Zendi steady. Yatandika okunywa omwenge. Kakana nawe. Zendi steady. Nedda Kayongo. Sagampule n'ebigambo by'oyogera genda. Waba Katonda kaako kamalirize byenkole. Simanyi. Bana mbogirawo. Simanyi abana bajja mu kibuga bafuka kirala. Mwanza kukola. Ova. Ezo ngoye zibambala mu kibuga zino. Senso kwamba wasibata lwa. Nedda chichi Kayongo yabachi. Kayongo nawe ali bulungi. Ali bulungi. Omanyi byazenga ayogera. Kwali ndakeda shika ntoro nnyo. Labe enviizenga bwezifaanana. Mana muamwe dashika. Hata ate mama. Jendi otya. Uliomanga mama mudachika. Kwa muamwe dashika nawe ntono nnyo mama agenda kuba bulungi. Ayine kitamu. Oli kitamu kimulinya. Ata ina bitambo byonna nabo. Wamuzaala na ekitambo. Ate nange binsobedde bwe namuzaala si bwe musala. Kyekiruma kyekikukusana mutwe. Kayongo senso okulaba nange. Kali mama. Era de mama. Soda mama. Kyendi. Chichi Kayongo yabachi. Kayongo ali bulungi. Uliomanga mbali bulungi Kayongo wenda byayogera wati sibitegera. Mama ndakikabiri yebatu wajja. Ezali zifaanana nezamwe. Bakubuuza angu. Jendi. Oli otya? Okuze. Mama nga tugambye ngojja. Wai nange Adna bakumya mujje mutulabeko mu kikukyalo ne mubula muzeeye emirimu gimutaana mulesi n'omugongo gumuluma embuze enti byonna bitutawaanya omusana nagwo mungi akabuzi kanka kyali. Tujja kujja naye mu kyalo wajika. Ate bammere bafumbirwa. Mary yafumbirwa Jackie ya kyasigadde. Chichi. Wabachi. Sasa kula mama. Kuchala bakazi bonna baavumba olwabo wale waleka ng'otise embuto. N'akalo kaliwana. Tukamba sango wali n'olugendo lumu. Ojengera kusitula abawala. Wekawala gwe. Sirika twambuza na kwembuza katika mbuzi. Kawala gwe obafunye olubuto oba tolufunanga tompitanga. Ate tomuleetanga bwerabirire. Weefeeko. Wano gwalaba ekyalo kyonna yakimalawo. Yatikatika dogwala ku kyalo. N'akawaleka kali wano. Wadde n'ekikomi wadde n'ekiteeteeyi. Tono onswaziza tone. No, baby. No, sweetheart. Mama. Sirika No, baby. No, baby. Baby, soko komewo buze ku mama. No, wait. Chichate ekiganye bannange. Mama wangambye olina abaana. Mama alimba zabana sibange sigana kusimanya banana tata waabwe. Gwega mama byayogedde ali. Mama ali ate lwaki ompozesa naawe? Ini already n'ebinsumbuwa. Gwe toli mwenzi. Naawe omuleekaani omubokoledde nnyo. Sirika n'okusirika. Mama bweba. Bibyabaleta mu kibuga. Nali mbadde ngenda kusanga abaana abalungi. Buli omu ku kyalo yeegomba kulaba omwana wamuleta mu kibuga. N'ate Mama naye tuli bulungi. Mama. Sasa okulaba mama. Mwagala kunkutulako n'amabeere.
kukyalo bajja n'okunkuba ebisulo lwammwe nali manyi mwe munatuuka mu kibuga mugenda kuvamu abaana abategerekeka nange nesiime ng'omuzadde naata abala tuli bulungi mama banaye gifti olyokya mukwanga gyendi olyokya bebi kulekayo ng'okuze oli mu piiki kati P6 walayi mama gyebalima mu lwanyu in fact ali kati nzeemu n'amanyi mama ekyalo kigamba ki mama ati kinaawe obadde ki toyogera ebyo mama sonyiwa tebijja kuddamu kasaki oli jasi abadde agenda kunsasula ati naye agende ewaabwe abagenda okusasula basooka abasitula obadde ki naawe gwenerwamu webale tusuulira mwolonna ate singa nadde manyi nti onogi abale nayanguludde okudda nange nayagadde bakolemu okusurprise ente ya muzeeyi yazaala yazaala kyana kirungi nnyo ate enyirira bambi naye kambuuzi gwokuba kino n'emisana emirimu mama ginalungi nnyo mingi nnyo omanye ebeera wano gwakola emisana n'ekyo bimanyi tobimanyi kuba naze wano ngeza kulaba mwami eyo kayumba naki mukujja yazenga enviiri alinga omulalo byagera okumbuuza lulimi siruuliranga nako kayono oli bulungi ndi bulungi mu Uganda biki maama byayogerako nga sibitegeera just maama yansanze nnako wenva enviiri nga zitankuseemu naye nga ndi bulungi abalibeki ebigambo simanyi lulimi ki leero mu maama nenkulabira omumwanyi engeri gyazayambadde ate yanekanzu n'okwekanga nga wano wansi alinga yambadde akatimba mwana enkyagenda kufumbira owayo ketro ennaku zino ovuba biki bino maama okutimba kwayogerako nabadde nyambadde leegingi naye londa mungoye zoyambala si buli lugoye nti londa mungoye zoyambala kitegedde ate ekirala ekyamazeeko waya tone sitori za tono zimanyi kukyala mama lindako bino byonna byonna obitabye lwaleero leero tone yazenga jukire sitori tone gyayina bulunaku buli bazadde bajja ne bansubira obwana ne bajja ti bwana bwe bujjukuluwo obwana bujjudde n'olowooza nti kugema kwa polio olw'obwana bwa tone buliyo tone okutuuka wanageza okulaga yansanze nga akuze ki yaziyetisa akawala mu nyumba yange yes tone mu nyumba yange just kandiyo tone olese emizeegi omukyalo mu kibuga sirina mwana gwegenda kulabirira wano njagala tukikanyeeko ekyokuba ekyenjagala omanye tone eno sirimu mungi sirimu mu kibuga mungi nnyo ati teweegendereza bintu byokola munange abaana gwomansamansa abaana gwopya gendeza okugulu munange bwoba olaba nga kyetaagisa olaba olina muno gwosiimye eyogera nange sokufunirawo okubeera kituufu kendeezaako nkwegayiridde kendeeza gakyusa mu bulaza kujjako bambi omwana gwe nalabe ngaaze ng'ateereddemu saamulabyeko nsobi yonna pawulo ani pawulo kana ate mamaleka kiki ate naye ogamba ono pawulo nze brother naye nawe omumanyi
ate naye ne emizeegi ma ekyo tukireka kiki baana bange kiki buli mbadde mmaze okulwala webali byonna byokoledde webali kulabira bano abantu ate zikyemaze okutegeera bano abantu ndowooza tebalina mulimu gwe bakola waka bano abantu banabaze naddala mulamu kayongo neera ffenna ate bange webali kufaayo webali kulabira tabani wange ndaba labika bulungi oba omuwa biki byomulumbe tewali maama wagalana bwaga basi bamutunda kirungi nnyo bambi tweyanziza naye naterungi dani usule bulungi anje nkerenyeja nate endo ngenda kusinga banjagala nkeere ku mbaata banjagala asange muzeeyi ate simuyambeko ku mirimu mama atokera ku mbata neera nga nembata ngisinga zekeera nnyo kakati kangolekereka transport akajja okubanka kutambuza tulabe atakena nemuninazo oyo muyiyeyo mukoleo kashopping akatonotono amakyakampera mumayi yali ansabye eddagala lyente ajja kukola mu shopping okunefuneka transport ketulajja kubakulekerako mulabe kashopping ako yanabeere bwe nasobola okulaba ngaoza ondabyamuseeyi kakufana ebisoboka mukifunaasi baana bange amugeze kumukyuseko ku mpisa mubona mulimu okumukalubiriza kati gwe mukolola nga bibasanyusa mulina okukyusa kati muzee wawulira bintu bino ayogere ki bize kati ngeze kukola nti mukyusa musole bulungi nange ngenzi mama musole bulungi kale mama
Ndamuleta naye namwe mulina okujjako waka. Ate kima. Muwala yasuubiza ku namba ye. Kakyali eno. Muwala. Mama. Mugenze. Ngenze bambi. Ng'oyanguye. Mwana n'ogenda. Muzeeyi aneetaaga. Twandi mu kitegeera. Mama ajja kujja mulabeko. Mwani saasudde n'enzirayo bantu. Mama kale tujja kujja kukulaba. Nituyanze niyaze mu biro by'okoledde n'ebyokolera batabani bange baana bange. Tutradooza nterimoko kanamba. Esimu mange. Mbozi kaleka mu simu. Erisaidi kiri. Ma. Simu erisaidi kiri ngenga sigira. Kuzakono boko nze sigira abamu. Mama ogitaddewo. Esimu naye muginoonyo. Temugikubeko. Wali alina sima gikulu. Iyo wedda ngitadde wano nga ntaddeko n'essente kati byonna sikyabiraba. Ate yalazeewo. Mama nange yalazeewo. Mama kankereko eri gye wasuze. Mulamulindako. Eyo kayondo yagibbye. Pawulo lwaki olumiriza? Yalazeewo. Lwaki otali kumbaliriza ebintu by'otala? Kati yalazeewo. Kati nze mmanyi. Mama ebyo kayondo yabibbye dda tutawaana. Pawulo lwaki olunyeesibako? Ate kati bituwa. Bwera tebiri mukitegeeza ze mbitutte. Era tukwate kati alabika ku baana. Te lwaki onneesibangako mu Tebiriiyo. Twekeberekebere wano. Ninyi kati ani wano asobola okubba ebintu by'amaanyi. Kayondo. Kati tumalira obudde. Esi mwagitunze byogera. Soka weeyaze nawe lwaki. Nze neyazizza kwaki ogaana okuyaza. Gwe obadde weeyaza. Leka tukwaze. Lwaki ogaana. Eno si esimu ya maama. Amasimu yo yeno. Kati obadde weekaza mukebere Kakyaka n'essente gw'ozina Mama ye yesimu yo. Oyo kayondo yakitadde mu mpale yange kati. Kayondo watadde sente zino. Kangabirizaamu kyo. Naye kayondo olina omutima omubi kati era oyagadde oswaza eri maama. Ontegeera sente ze n'essimu ye. Ombunze embibbye. Sebo nakusazeewo bikuteekamu. Wabbye essimu ne sente oteke musawo yange oswaze ba maama mbuze namubbye ng'ate gwe wano gwe mubbi. Gwolabika wano obubbi. Kale obboota ebyo kyova wabba n'ebikomo byange newega. Ate gwegwana kulaba obubbi. Oyo kayondo ayagala ezinjaga yamaze okubba n'abiteeka. Kati maama. Lwagalawo obwesigwo. Obubbi obwo wabba n'ebikomo byange wanegwekaza. Oyo kayondo yabitaddemu. Biki byoyogera? Amala nayo ono omulaba. Ne ku bikomo wano wanneesibangako bwotyo. Essaawa ya leero bakukutte n'essente n'essimu ya maama nteero nneesibako. Swaziza nnyo. Kikyamu kyekikuliko. Twala eri enjaga. Nze kayondo wantumulira abantu bano mwantama. Kati era mwangadde mu nzibisi. Vale n'okuvaayo. Twala eri. Gift wamabayi. Wama maama. Mama Tewayogeza ku maama. Nerekerawo ebintu by'okumpalirizamu. Okubye. Kuba bibbye n'oteeka mu nsawo zange. Maama. Maama muzeeyi mutulabire maama. Maama. Kasatone nawo. Oba kyabaki kisajja kikulu kiri bubulire bwenzi. Kino kiri obubyo kimalaya. Wanda amagulu. Jamulenda. Oh, hello. Ngana zedda. Nabona ulabine binebya. Omanyi nyingi dawa nembibuuza yonali. Nakisigala nga bikutunuulidde. Why are you doing with these kids in this house?
For real? Me. Don't go on complaining. Tomanyiranga. Wajja kufumba na balamu. Sharon nabamanyira. Nabamanyira. Nawe no bamanyira. Honey, you need to get rid of these things. How? These ones. Kana wali waba ya wade kali kade katudde wali kunaka katunula obanga. In-laws bange. In-laws my food. Nange, Sharon, I missed you. Me too, darling. You're looking well. Thank you. Somebody's You too. wanting to come. Sharon, gwe kintu olinamu jankyombuuza. You got to seal the deal. Sharon, olinga agamba nti omuntu ajja mbufumba alina okufunirawo olubuto. Nyinja nali agaana okula. Darling, wake up. Huh? Honey, another woman's gonna come here and take you home. Ani. Bali wanga. 2015 going into 2016 ochali kuchi. Seal the deal. Ogenda kuma kulugwida. Sharon tokwayo. Gwe tokula. Kula. Ambuzi zokula. Yes. Wanje? Sharon ebintu byakuteesa sesalira How are wanze. you? So I take up an ounce to be a work and to cover my I don't function. Sharon. That glass, if I don't know, this is what I take a glass. Awo be bantu bange babimanyiira yendera gye mpitambuli lunaku. Omusibulamu. Mbagobi. Obanso mujje mbagobiro olabika obatya. Sharon. Mama tebalina buzibu. Nze nabamanyiira. Talimu. Talk to him, let him know. Chiri too much. I will. Wajja kukyusa. Ayabona biringa ebyaya kitegeera bitudde obina nsanze n'omubaala yodde kaglaasi kaki yaleera atya ku gulaasi kakana kankuleetere kati era kenyota yeyogeza ebyo kiki nga weesesasisa yawo omwana ndi muko nazuze sebase igwe soko nyumize kalera akawala kennakuwa mwakomawa uliryo bumpwanki nakwezi nalugoberawo kyokagalawe tuli mu migo manini naawe nange mwana nina kigali kyenkuulawo kidokita naye baale eyoka nebyavumbe bikuma dokita amaiso tegaalinago walo kali akaliaomuko olukadde ne basekandikanye mukwano gwamugaalivamupakingi kikigwe nina ddiiro nze buno obusente lwamukwatuwayo mbukoye leero namba omutwala enkya nampa 5 oli nampa 2 akuzikolerera obadde oyagala mmeka obadde oyagala mmeka muvenamwe mulwali olide naffe tetukola kati batuyamba nakuyanja okutuwa ndeese ddiiro ddiiro kimu mukimanyi lwamu newamala avaawo ebibugaga bye byonna biba byaffe olwegera babiyita byaffe oli ali waka kituufu laba ebintu byalina mu nju laba ennyumba wasula naye motoka zaavuga tunulira bizinesi zalina mbadde era ebibye olwedde naffe bagamba byaffe famire ye ekyo kituufu era byo byaffe watya lwamu ne bukyanga akedde n'ava mu bulamu bw'ensi eno olwedde avaamu bulamu bw'ensi eno bakyafuna naye wenyini ojakera obuveemu kituufu esi nayo kimanyi ebyobugagga bye biba bidda mu mikono gyaffe ekyo tukimanyi talina mukazi alina omukazi talina mwana tewale takimanyi nti lwamu talina mwana bakiki ffe baluganda baalina yes kyembadde ngamba lwamu tumutte Paulo olina amagezi toni oli musajja atompita olina amagezi lwaki muwoggana mube n'amagezi mu mitwe gyammwe ng'okitandika otyo oyinza otyo kikola ekyo muganda waffe muganda wo naye kakati nze nembeera nkikoye gwe batokikokayo nawe talina mulamwa tekina mulamu ekyo twabadda ku bulamu enjagala kimalamu kakati tukole bwe tuti muliize ebyobugagga byonna tuba tubitwala alina ennyumba ekololo alina ennyumba emuyenga munyonyolona azimbyeyo amayumba kakati gwe webutya ekololo nebayiyo kikosa tumutte efuuka yiye nze nviramu awo ate oviramu oti ebyobugagga byalina bizinesi ze bwe tugamba bizinesi emu ya tone ekyokumuta kyandibaddeawo naye tugenda kikola tutya alindako emotoka yange nze mba nina okufuna ku motoka wekiba kyekyo wekankana
nzikakani kakati otuulira bibyo kikozi kyetuteekeddwa okumutta gwolese pulaani gwoyina okumaliriza ekyangu kumuwa butwa tumuwa obutwa twandifunye ebisajja bino ebyamaanyi nebijja nebikubanga yakayingira tonsite ku mulamu olwisa yogera temuli magezi obutwani agenda mu obutu nze pawulo nina pulaani buli kadde nze jamuwa obutwa oba mumutidde ngenda bumuwa ye mwana gwe ngenda bumuwa naye temugenda kuneefuulira nkakasa nti temugenda kuneefuulira kenga tukwefuulirako muyinza okuneefuulira gwe tolina mulamwa kati owulidde oli aleese eddiirwe oledi oli wa luganda toli muganda tetukwefuulira tutya ogenda bumuwa nze njamuwa obutoledi n'ekikazi kyatadde wali obutunda bwebuli nze mujja kunkanze muteeke mu katunda wali petulotegeera kinywa ate mwana yebusajja mukulu naye anywa buli kaseera kunywa kiba kikolaawo ebyo byebemola kati tukikoze tutya tumuttirewo ate tulinda gireero anti leeta omundi okutwanjeza sengenda leeta obutwa obuteekemu mu butunda naye walaiba bwatafa gwe afe kakana toni awo tuli ku mulamwa ketulebere ddiiri otwangenda buleeta naye afe nno tanajja iyo otwangenda buleeta mukakkane kyakabi oyo omuntu avuga emmotoka ezabbeeyi mwana Brad n'ensonga njagala okusomeramu Brad emaali badde emaali otegereze badiyo nga baagala kulyawo kyoyagala nkimanyi Brad naye Brad sokoleke ensonga eyo nkulu maali mwana wegendereze awulidde bateesa maali naye tobinywa Brad tobinywa Brad tobinywa kale tobinywa wegendereze emaali Brad
Kiki. Emirimu gibadde gitya? Kingoni nga mmanja. Ali njagala kumanya. Waliwo omwana omuto watugambye omuntu agenda kufa wamuwadde butwa ebumuwadde tekisoboka ekyo kati batanafa mulamu nesibikobya kiki tuliko yagatuswazwa gatwetera buzibu tonawuliza enseke nyinyini nze nawadde tebumuwadde butwa nabumuwadde kati nekityanga mulamu namwe mutubalemu amagezi nawe toni onalabika atuwadde obutwa obutaliimu nga yagatukema nze naleese obutwa bangambe wabujeewa butwa ki obutatta muntu kimutwekira ebitawaana wamuwadde obutwa okakasa nabumuwadde ne mulabungi ng'abunyamaso temulisiyasi namwe mwagatuletera kine wuliza ate uliriza bikinawo oli muntu mukumwagatiolati wakoze byolabirije ebiri yagatuswaza oli kasajja kunetera magezi tulina magezi katukoze tukyayimitaga kufa tulina okugaggawa tunabira mu mbeera bwekipakadi kati tuyiye ekiddako mamweka kyokuyiya ekiddako ekirala muli awo mulwana bulwana kati yakulanya endala gwolina okuyiya banku waleese eddiini naawe kati tole tukole ki ekyokukola yogera te ebirimu amagezi ebitugamba bali baganda bange tebalina mpisa babbi ndi mpisa buli muze mubi guli bubbo ate nakugamba toyulira nakugazi tubaita mu kibuga bonoolengerako tuyagala yajje ekisa ekyalirende alina ekisa ekyo tugezako kuyamba no kati bakabuuza okimanyi baali kuvunanya gwobutebe kuba gwogo tetulindala okwo twali kuyamba buyambi babe baali balaajanira mu kyalo tebalina kyakukola fena tetwamanya sweetheart. Enough is enough. Bemwogedde bimala. Whatever we're doing now to Mara Bode is nothing to us. Mom, just tell me mwagala nkore. Because omulimu gwange yatandise da. You tell me bakwata ngamba kwata. Usibe ngamba galira. Oba ne bakwata nefuna wemba kweka just kasatwali gwe kyoyogera is what we do. Tukoze tutya. Mbasibe. Sweetheart. Oba tubazi mu kyalo. Bakole yoki. Madam, abantu betogerako these are killers. Bwe batuka ku extent yokuwa omuntu abutwa. That means basobola n'omuntu makobo obuteme mu kwele magana. Asoka abasibe tujja kulaba ekinna. Unless go kina mwaka kwati. In fact, wetaga kuja ku statement. Obagara. You run because it's moving. Never come right now, but what is in it out? Let me first get back up. Then we'll have to walk my way to buy it. Kakati muli abaana bameka? Tuli abaana basatu nze no. Ate nawuliddeyo ono owokuna Ram. Ram si muganda waffe oyo mpangisa mu nnyumba yaffe. Kati olwo lwaki musazeewo okutunda? Ekituntunzizza ennyumba yali ya muzeeyi waffe yagitulekera naye kati tetusobola kubeeramu basatu. Ono ayagala kuwasa, ono ayagalako omugabo gwenze njagala kuwasa, tetuyinza kubeera omwo ffenna. Kakati mujagamu sente mmeka?
nze mumumanyi nze sibimanyi eb'ennyumba tonayogera kuba balitwadde obukadde 10 ati nange eb'ennyumba sibimanyi bulungi bosi ennyumba ya bukadde 600 netuwa obukadde 3 10 tamuleze nnyo sente zezo ya 600 naye twagala 3 okay ekyapa kyekyo kituufu sente ka nzibawe naye nange neetaaga gwemanyi ambeerewo antekereko omukono kubanga mwena mweba muze ndi omu katugenda mujjawa owaali wammanga tukiremu wano tumufune nti obudde kati tusobola omufuna tukiramu wammanga awo ne tumufuna sente zo weziri tugende tugende Tony bwekibanga kyekkiwo tugende